b'amasomero si politics wa parliament buli ekijja oteekwa okukiwakanya olw'okuba sipiika akireese twayisa ssente zino mu bajeti ez'okukakasa nti parliament etuula mu bifo ebyenjawulo esobole okugenda eri abantu baffe. Njagala kumusaba ne banne be yagambye ekirungiza abanonda b'e Masaka nayogedde nabo ekiro naye mbategeeza tugenda ggulu enabaga nti genda ate bwe muvaayo mujje e Masaka. Oba Ssenyonyi agezaako kwewala kujja Masaka ensonga lwaki aganye n'eggulu? Ssenyonyi bw'atagenda ggulu ne Masaka tajja era tujja kumutegeeza nti waffe tulinnyayo kiba kitegeeza nti ebyobukulembeze tabitegeera baamuwa ekifo kirabika kimuyiiza obunene ng'ekifo kya leader of opposition oba otunulidde eggwanga lyonna kakati leader of opposition nga tosobola kutegeera bukulu bwa parliament kutuula mu region kiba kitegeeza nti ekifo oli mu kikyamu. Ensonga ze za nsaasaanya ensaasanya y'amaanyi nnyo yeesigira omuwala. Parliament ya Uganda Ssenyonyi mwatuula eva wano n'egenda e Rwanda ng'egeze kuba kapiira Ssenyonyi nga yeefudde wa volleyball ne tuspendinga ssente empitirivu obungi ezo nga tazoogerako nga tumutiise ku nnyonyi n'agenda n'amala weeks 2 ali mu volleyball era tugenda kumalayo ennaku 4 ezo nga simulyanga ng'azoogerako nti baatututte mu volleyball ezo ssente tuziggyewo kakati okugenda okukola ku nsonga y'Abannayuganda ngaleko tugamba ezo ssente nnyingi nze ndowooza nti ekifo kye baamuwa kimuyiize ekifo kinene ebintu bimusobyeko bimutabudde ali mu politics alinga wa abaana b'amasomero. Oba eggulu balinayo ababaka eggulu balinayo obuwagizi kati eggulu twakutegeeza ekisooka aba Bannayuganda mu Acholi sub-region tulina opposition ababaka b'opposition 6 bokka tulina ababaka abalala 10 abava mu Lango tulina ababaka abalala abava mu West Nile balinganga 3 kakati parliament singa opposition yadde emanyi ffe twalisoose nayo okusobola okukunga ekitundu ekyo ne kitwegattako ne bw'otandika politics ono gyate sigenda akubanga honorable Anita yabirimu kiba kitegeeza nti ebyobufuzi tonnabitegeera bulungi ebyobukulembeze kati ekifo kiri eky'omumambuka ekitatuwagira gye tulina abantu abatono ennyo tunabaka tewaliyo omubaka wa Nuupu wadde n'omu muno Bannayuganda taliyo tali West Nile tali Mwacholi tali Lango tali Teso tali Karamoja. Guno bwali badde ekiseera ekibiina okugaziya emirandira gyakyo n'ate mu kiseera kyo kigaziya bw'ate nze sigendayo ate saabitegedde mukulu gyowera obeerawa nga tuyisa bajeti buli kimu tokitegeera obeera luddawa bajeti ya palamenti ng'eyita nakulidde oyogera manya bilioni 5 ezitalina mu bajeti obeerawa kubanga gwe leader of opposition bwe tuba tuyisa bajeti lwaki tobeerawo n'otegera ebiri mu bajeti nga bwe mbagambye mukulu gyowero